Kale katugendeko mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero. Gyebaleko mukunja, njagala onkeberere ku mukyala wange ono nga sinnamuteekamu ssente kuba ndaba yeekyangakyanga. Nsaba onnyambe ssebo. Yawandiise mesegi nga mpanvu, agamba bw'ati: omukyala neekyangirako buli kadde, kyokka akasente akakola ki akaagala. Wenjogerera essaawa eno ndi mu nteekateeka za kutongoza bufumbo. Ayanjula. Oba oba ayagala kukyala, anti omanyi naffe okutwala ewaka oluusi tulowooza tutongozza. Naye ayinza okuba akutte kutu. Tuyinza okuba naye mudowooza enteekateeka erabika nnene. Nenemuuko. Okusinga Agamba nti njagala kutongoza. Yeno message gyasindise ey'eddoboozi. Gyebaleko mukunja, njagala onkeberere ku mukyala wange ono nga sinnamuteekamu ssente kuba ndaba yeekyangakyanga. Nsaba onnyambe ssebo. Kale erako. Hello? Taata wange. Hello? Flora. Wangi. Oli ludda wa? Ndi wano eno mu katawuni. Mu katawuni? Iye. Anti mpulira ebireekaana. Ndi wano mu katawuni. Obadde okola ki? Tubadde tuli kugoba ku bya gundi passport. Nina gwe tuli mu kugoberako wano ebya passport nga tulina gwe tuzze obibuuzaako. Mugoba ebya passport? No, I need driving permit. Hey. Iye. Naye bannange Flora olimba, wampa essimu nkukubira tokwata. Leero nkukutte. Kakati tukoze tutya? Njagala kulaba. Mu ngeri etya? Ng'obadde olina pulogulaamu etya? Oli ku booda? Hello? Oli ku booda? Mbadde ndi wano eno, si ku booda. Kati ekikulu naawe weebuzaabuza, njagala kulaba, wampa essimu nkuba tokwata. Nze naawe ndeka. Ndeka. Ate kiki? Obadde oyagala tukole. Ati njagala kulaba, kiki otamanyi? Oli mwana muto. Nze ndeka, nze ndi mbeerera. Mbeerera. Kakati. Abasajja mbamanyi. Njagala nzije eyo. Olinamu ku ssente. Olinamu ku ssente, nzije ompe ku ssente. Ate nze nina obuzibu, naye ekikulu gwe weebuzaabuzaawo dde eno dde eri. Nanti kati olaba? Tewabaako mpozi kye tugenda okukola, eh? Wanje? Nzije obaako tolina kye tugenda kukola. Ate? Togenda kuntawaanya. Ate kati nga nkutawaanya ku ki? Nti abasajja mbamanyi, atuuka eyo n'akutawaanya, n'akuyingiza mu bufundafunda. Sya, kati okyali mwana muto. Nze ndi mwana muto, sibimanyi. Tobimanyi? Naye ogenda kumpa ku ssente. Anje? Ogenda kumpa ku ssente? Ngenda kuwa. Kale kati njulira sangawa. Sangawa? Najja singa lweggulo awo, kati ate mpozi lweggulo ggulo. Nanti ndagirira nze mbeere nga mmanyi pulogulaamu. Kati nze kankuddire. Kale. Kankuddire, ngenda kukubira. Ekituufu kye ki? Omukyala ono kyali. Mwana muto naye ayagala ssente, naye ate baagala mutongoza, aliwo omusajja amwagala. Ate Naye nakyo ng'akasente akaagala. Mwana muto. Tukitwale nti kwegomba nnyo. Ayagala kasente, ayagala omukwano, alina byayisaawo, oba yeryamu. Ate ekisingako awo oyagala ki? Agamba nti nze ndeka, nga siwulidde. Nze sibimanyi, nze nkyali muto. Ddemu nnyo supu naawe. Kati sibitegeera, omusajja amuwase oba amuleke, kubanga abadde ng'ayogera ng'ali innocent. Anti kisi alina emyaka emeka? N'emyaka tugimu, taata tuweereza, alina emyaka Ali mu emeka? myaka nga 30. Aa, oyo si muto naawe. Amannya nze Haji Kasore Rasidi, nga mbeera Kabowa, naye nze nja kugamba nti oyo omwana muwala azannya gwa nsimbi, olw'ensonga kati omuntu akubidde tomumanyi nako, ate ogamba nti nja kujjayo, ate kimanya nti tonkwatako. Gwe omuntu gw'otamanyi, lwaki okkiriza okugendayo? Kati aba ayagala kumatiza ono abeera amuyise nti ye mbw akyali era tazannyangako gwa nsimbi, kumbe oba gwagenda okutandikirako. Amanya gatinekabowa, naye muku nkubuulire, abaana ba luno bakumpanya. Omwana yefuula omuto, naye nga yenna mukumpanya ne byayogera. Gwe omwana omuto, obufunda wabulabirawa? Era omanyi otya nti babuyingizaamu? Oyo alimba. Bwaba ayagala mukyala wakuwasa, nze simudde kutwala waka, kubanga bajja mumusabulira, ajja kwewuunya. Nsigadde ndajja tinamponyekabowa. Webale. Za mama Husna Kazo Angola. Bambi ayogeza buto, bamusonyiwe. Ayagala ssente, kati omusajja amuteekemu ku ssente. Nsigadde mama Husna Kazo Angola, kansala Tubbe. Kakati gwe no mama Husna oyigiriza bantu buyaye, mbu bambi muto, bamuwe ku ssente. Oyo yeeryamu naawe, azanya gwa nsimbi. Naye bannange, kyokka alina omusajja omutuufu ayagala omuwasa, ali mukasasiro, ayagala ssente, alinga mayembe. Wabula musajja gwe, sooka onoonyeyoko omulala, oyo ye tojja kumalako. Naye mwe bali kutuweereza ono senga Nabusa ekikuba nkima. Webale nnyo, senga Nabuuso. Amugema bye Katende. Naye omukyala nga simutegedde, kubanga gweokkiriza okusinga n'omuntu. Wa wonna wootategedde, ffe tukunnyonnyolewo. Kubanga lwesitegedde wano okukkiriza, kati akkiriza kusisinkana muntu ki bw'atategedde? Obwo bwenzi, oyo musajja amuveeko. Webale. Beat Fama. Ye rediyo yokka enyumya n'akawoowo. Kukidde. Mpuliza nnyo Beat Fama, kuba omuziki gwayo gugunda wonna. Oba ndi ku mulimu, nze Beat tenvaako. Anti ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Ekisinga.